Osooka Bakwatako wano ku nnyanja e Mulungwe. Nomala n'obyanika. Tugenda kubalyako ebirugu ebyo bye bayita ebirugu. Tegikolezebwa mu nyama, tebabikoze mu nyama byennyanja. Bikozebwa mu nvaaki? Binyeebwa n'entagabwa okusobola okuzikoza. Nze mbadde manyi nti byo babikoza, manya tebabikoza, bawutirizaako buwutiriza. Naye biwomera nnyo ne ku kinyeebwa ekikwafu. Akakodyo kali mu butabikoza. Ate ebirugu kiba kirungi, emmere gyosobola. Nkiraba. Oba olina okusooka okugabako n'owaako ku bantu. Emmere y'ebirugu tegirya. Nga towaddeeko bakukyalo Tolina munywanyi wokuwadde oba baliraanwa. Ekiwusudde ku ntanda. Entanda gikuwa. N'akakasa nti eyo y'entanda esuubiddwa. Kakati ennyanja eno wano weeri bagambira nti nneeteza amanyi. Abatambulirako ku nnyanja. Abo batambulira kaago. Awo ng'eryato weriri, ate awo yasiikuuse awo ndaala awo terina terina nekyekijjuko eyo wakusa ejowulya mukalenga maama eyo si ate kino bakiba bali abali eri bagamba nti kino bakibalambo ofiira wano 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 kati mukigunga yafiiridde mu kidiba, bakulaba ng'omugaya. Oba afiiridde mu Ate kidiba. awo waliwo ejjenga eriva mu Oba tofiiridde mu nnyanja, waliwo oba ofiiridde mu kidiba. Naye babadde mugaya nafiira mu kidiba wano wano. Nze ngamba nti bw'ogwayo ne woba ogudde muganda era Era gakutta. ofa naye. Ate bagamba batya bagamba batya? Ali amazzi agali eri ge balaba nti masajja. Mulimu amakazi n'amasajja. Gano amazzi ate kati wano yasike olwo kino kyoto kino. Era ennyanja ejjengo lijja olaba lirijjirawo eggu nga golengera gyeri. Kakati eryato Amazzi tegayiikamu mu lyato? Limala neyebbikayo mulundi gumu weeguti aye ne muli nowanga. Akanyonyi ako osobola okukasika ku kamera aka kanamunye. Namunye. Bane njagala kukagerako olugero. Naye kadduse kaako. Buli omu akwateko kyakwata. Gira okwate ekirugu. Amazzi mwagamaze. Manti gira olume lume ku kirugu wano. Tugenda kubalyako ekirugu ekyo kye bayita ekirugu. Ako kanyumidde. Owange yafiiridde mu mazzi ga kidiba. Kati oyo owengeri bamuyita batya omuvubi yafiira mu mazzi g'ekidiba? Nyomereza ate waliwo amazzi akatatu. Nze njagala nesooka Olyoka olya imakakayi. Obaddemu n'olufu ojja kuwulira nga tukimala kuwongerera kati obaddemu omusujja naye nga Ngamba tekyanyini kyekikaawa. Era oli ekibugu nga mulimu olusujja. Banaye mwe temuwulira ebikaawa. Olwo olukayirira si Kati gwe olimu omusujja. Kikolo kimu. Kikolo kimu. Kikolo kimu. Tebyavudde. Kati kino tetwasimye, kati kino kyekijjwako amagalu. Ebiddako bye bitwa amagalu. Kino kyabadde kikyabulamu kati wano. Ate eggalu likula ku kiti nene. Bali manyi bw'okisima okimalayo. Kizzaako kitya nga te wakisitudde kyonna n'okimalayo? Kisigalawo. Osima oludda n'ojja n'osala n'ossaawo. Osima ebitondedda n'osala n'obikkawo bulungi. Oleka emirandira egimu egireeta kati bwozzaawo. Kati ebiddako ne biddako. Ogenda okubisima kugamba nti nsima magalu. Teeka ku emirundi. Mwe muva erinnya Mugalu. Mugalu. Eddene. Baliyita Mugalu. Mugalu erinnya lyandibadde Mugalu eryaddala. Erinnya lirina kuba Mugalu. Namugalu. Tumale okulya tutudde mu kukwani. Gira olume ku kirugu. Tubalyako ebirugu, muli eyo mutudde. Tubalyako ebirugu, muli eyo mwebase. Tutadde olutabaalo. Tubalyako ebirugu, muli eyo munaanya. Okufaananako wekiwataata anoonya akamwano. Naye kiki? Kiki mwerumye ennyo mulye ku birugu. Muli bukunja. Abakunja be bayita abalya birugu ate nno babyawula mubanga esimanyi mulimu ebira. Manyanga nakyebutula. Mulimu kyebutula, luyigi. Kyebutula, luyigi. Owange oluyigi nze no nali ndowooza. Oluyigi kituuka. Oluyigi, oluyigi kika kya kirugu. Ekimu ku birugu ebikulu. Era nawe nkikiwulira n'okiwulira ng'olinga ali omugaati. Nga kiwunya akawoowo. Ekirugu kino ky'olaba, waliwo okukima ne kiwunya amafuta. N'okakasa nti ettaka nga kiwunya amafuta. Ng'ogenda okukiryako naye ng'owulira kiwunya amafuta. Amafuta mu ttaka kigasanga wa? Amafuta gennyini nnyini? Bino bijja kukwewuunyisa nno munnange bw'oba olaba. Tuli mu kulya birugu. Nange nafuuse omulya birugu nninga wakunda. Bandeese ndi mutabaazi. Bandeese n'ebirugu babimpa. Guno ye mwalo gwa Kamyuka mwe yasaabaliramu ng'agenda. Tuli mu mwalo ogumanyiddwa nga Mulungu. Eŋŋamba Mulungu kitegeeza Mulungu ow'eri e Munyonyo. Anti yasaabaliranga wano n'abeera mu Mulungu ow'eri nga gy'agoba. Yasimbulanga wano. Era amaato ge mangi gabeeranga wano. Kati bwe yabanga agenda mu kibuga okubeerako by'ategeeza okutangaaza ne wakatangaala ng'asaabalira wano. N'agenda e Mulungu ne kigoba. N'atambula wali wali Beene Mwanga we yali ayagala ennyanja egobe ng'asima eri ennyanja egobe Mulungu abeere nga naye w'ayagala okugendako mu nsi nga okujja wa nga ava wali mu kibuga. Ng'ava e Mmengo mu nnyanja ye ey'e Mmengo gye bayita Mazimeere n'agwa e Munyonyo ku Mulungu. N'asaabala ng'ajja nga n'ono we yandivudde enjeru nga naye abwatyo era Kamyuka olubiri luli olunene olwo alinako omulyango gwe mw'ayingirira. Era Kamyuka we yabanga atuuse mu kibuga eno enteekateeka ng'eŋŋoma nga wakuba omubala gwe nga Beene w'aba ali mu lubiri n'awulira ng'okusamba eggoto yavuga nga ye afulumira mu mulyango nga Kamyuka ayingira ayogera n'olukiiko lw'abataka. Nga Kamyuka anti aleese obubaka azze okutangaaza. Nga Kamyuka wamala okufuluma olukiiko n'akuba eŋŋoma ye n'afuluma. Ate olwo Beene kubanga Beene Kabaka talaba ku Kamyuka. Ni Kamyuka talaba ku Kabaka. Kati nga wabeerako obubaka bw'agenda okutegeeza abataka, akuba eŋŋoma ye oli n'afuluma. N'abitegeeza abataka, abataka beekuba bigambo oli. Kambuuze Kamyuka alina alina eŋŋoma eyiye. Anti yakubanga ogwo omubala samba eggotto. Olulala lw'okukula eryo ebiriwo nti twafuna ekizibu ekyo ng'ab'enjungu. Akasoose kabadde kakaawa. Anti kati ogenda kati akamukategeeza. Kati kano kawooma kawulidde. Akasoose kasoose kunkaayira. Anti akamwa olimu omusujja. Kagenda kamanyiira. Era obeeramu omusujja. Angaye kyenva mpulira nga kikaawa, ninamu omusujja, naye kawa kyakawuja. Kati gugenze. Gugenze, guwonye. Era obadde kyatukwata.